Nakula nyumba yange bwebajja. Sawa zino mukulu Pawulo mwatudde. Nga nze ndi kukuba okuba oddukadduka n'omwana. N'emmotoka yennyini gyatambulira mu ssaawa zino ebiwandiiko byayo mbinyina. Watuuka eno ne mbonaabona n'olubuto lwange n'ensaana. Ne ntunda amanda. Neva ku manda. Ne nunda enkoko. Nkoza buli kimu ne nejja ku zero. Nsobola okwekolera ebyange.